Wonder Woman. Sikwagala okuva ewaze waffe otandise kubba mikwano gyange. Si babba, kati okuzannya nabo mbambabye. Ate gwe. Aba abaana ddala oyo bankubye. Jawan, oina chononya ko jangu. Jangu nyangu ira. Jangu wano yaga nziruke nawe. Pita ko wande. Saka macho li mulangira. Okuba waje. Nja kukuba kana go wulide. Saka kukuba mwana wango wulide. Owulide. Iya. Owulide. Pita ko. Save me mother. Jangu ntase.